naye big ai lwaki oyita Kenzo nti Lady Kenzo nange Uganda tewomula ate big ai teyayise Kenzo nti Lady Kenzo ninga waje omwana big liso kati ate omukulu amuyingirira ddala beya nakozi fikirav big ai ayagazaki omukama waffe big ai luno olulimu wekka nze sijja kuleta atala Kenzo simwagala yali azisiza abanupu mu kampeyini naye siyinza muyingirira wano simuyinaako obuzibu big ai genda ne Kenzo wo yamuyise Lady Kenzo wangi ensi efunye shift edda n'ebivumo bikyuse ebivumo ebibaddengawo simanyi tomalawo kati waliwo kimu simanyi Lady Kenzo nze kati nina ekivumo kyange kimu baleme abantu obuta okwewala ogamba simanyi ote waliwo abatunda otulo